Eby'omuvubuka Shirafu Kiiza alabikidde mu katambi ng'asanjagasa Ntulyamu Haki biranze ab'ekitongole kya poliisi ekikola ogw'obukesa kya Crime Intelligence mu Kampala South abakulembeddwamu Alphonse Kisembo akikulira ne DPC Natete Hassan Sekalema bakoze omuyiggo n'okwaza ekifo omuvubuka ono gy'agambibwa okubeera. Kiiza yabadde amiza omusu Ntulyamu Haki ku kyuma ky'obuwunga ekya Bashir Milling Investment Natete mu ggombolola ya Lubaga nga yamulabiriza nga bala obukadde 8 ezaali zimusasuddwa oluvannyuma lw'okuba bakulira ekyuma kino kasooli. Mu kiseera kino Kiiza yakwatiddwa ng'atemeza amabega wa mitayimbwa ku poliisi y'e Natete nga yakukunuddwa mu disitulikiti y'e Kyotera ng'eno poliisi yamulondodde ng'ekozesa essimu ye. Muyiggo gwakoleddwa basoose kukwata muganda wa Kiiza yategerekese ekirya Idi ngono yabatutte maka g'abakadde baabwe gye bamusanze nga yeekukumye. Kigambibwa nti yasangiddwa n'ebigambibwa okubeera ebyawongo kwabadde entengotengo ng'efumiriddwamu empiso n'ebirala ebirowoozebwa okuba nti yabadde agezaako kusiba musango. Kiiza oluvannyuma lw'okuba nti omusango yaguddizza Natete era bamukutte ne bamuzza ku kyuma gye yabadde atemera munne olwa ssente ng'enaze poliisi engeri gye yakikolamu. Nagambo na yali wala njagala olyange ssente yatandika okugamba nti omuntu kannange okumukuba nemwetaseeko nziro kyatukubye wala nnyo n'essaawa eno ne mumutuwa tumulya atusasula bulungi atuwa buli kimu naye olaba yamuvaamu bwatyo tusaba gavumenti emuvunaane ng'obuyinza bwebulagira. Abatutte ku paaka y'e Natete nabalagawo yawummuza ejjambiya n'ennyondo n'oluvannyuma n'alinnya bodaboda adduke. Ntulyamu Haki azze ku poliisi y'e Natete n'empapula ezavudde mu sikaani mu ddwaliro e Mulago olw'ebiwundu ebyamutemeddwa ne yeebaza poliisi olw'okukwata omusajja ono. Neebaza ekitongole kya Crime Intelligence amaanyi ge bakozesezza okulaba nga bakwata omutima yantuusiza ku kino n'essaawa za kaakati ndi mu kuva mu ddwaliro. Alozia Starton Gold Mukasa omubaka wa Lubaga South omwakoleddwa obulumbaganyi buno asangiddwa ku paalamenti n'asanyukira abakulira ekyuma kino okuteekawo kamera era bw'ati n'asaba abantu bulijjo okuzissaawo kubanga ziyamba mu bingi. Nti baasobola okubeera abalabufu ennyo ndowooza baabirabirawo ne bateeka kamera mu ofiisi yaabwe nga kyandibadde kya buvunaanyizibwa buli muntu yenna ku bizinensi yo n'ewaka gy'osula tuteekeyo kamera. Asiimye bonna abayambyeko okukwata omuvubuka ono kyokka n'asaba poliisi okusitukirangamu ne ku nsonga endala gamba ng'ey'omuliro. Nga tugamba poliisi nti nga bwe mwayanguye mu kinene mu kukwata omuvubuka oyo eyatemyetemye abantu ng'ayagala kubabbako ssente n'omuliro we guba gukutte mu ndeeba era mukole kyekimu. Patrick Onyango omwogezi wa poliisi mu Kampala n'Emirano akakasizza nga Kiiza bwali mu kaduukulu kaabwe. Ne bamukomyewo wano mu Kampala ku Natete poliisi ne bamugulako omusango gwa okugezaako okutonda nga wiiki ejja tannaba tujja mutwala mu mbuga z'amateeka. Okusinziira kunoonyeza kwe bakoze Kiiza yabadde azze kutema mukama we Bashir Sekiwunga ng'ono aliko ensimbi ze yali yamusuubiza okumuwa kyokka ne yeekyusa nga Ntulyamu Haki yaziguddemu bugwinga enjogera ennaku zino bwegamba. Martin Kiiza yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.